Speaker of Parliament Rebecca Litwala Kadaga awandiise akatabo akalwanyisa obutabanguko mu maka mu nnimi munaana okuli Oluganda, Oluteeso, Olunyankole n'endala. This is the case of the teacher battle. I recommend it to you. This is Uganda. I also want to Uganda battle. This is Akaramonyo. Afia Chakine Dina. This is Akaramonyo battle. Omukolo ogwakatongozza gubadde ku National Theatre mu Kampala, mweyebaliza n'abakuuma ddembe okwetaba mu kulwanyisa obutabanguko mu maka nga batabaganya abafumbo, ssaako ne minisitule y'ekikula ky'abantu. Akuutidde abantu okusoma akatabo kano olw'ensonga nti kajjidde mu Lungereza ne kasibwa mu nnimi enzaaliranwa basobole okunnyonnyoka ebikwata ku butabanguko mu maka. Waliwo kolisho yabikoze mu nnimi munaana kati z'eva okutongoza. Abantu basobola okutegeera etteeka kyerigamba mu lulimi lwabwe bennyini lwe bategeera kibayambe kubanga bagenze mu kkooti babe nga bategeera kikibogerako n'ebikwata ku nsonga eyo. Abakyala abeetabye ku mukolo guno basiimye gavumenti ssaako n'ekibiina kya Center for Domestic Violence Protection olw'okubalwanirira. Etteeka lyaffe ery'obutabanguko litongozebwa mu nnimi ez'enjawulo. Tulina essanyu nti kigenda tuwa obwangu okubuulira abantu baffe okusinziira mu nnimi ze bategeera. Mayambala Brian Steven yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde.